Muli mukyaba na Uganda banange olambugamba ki amanya n'eddoboozi yenzera nzikopolo wa Amajje ga Uganda UPDF njaga mu ntambulizo obubaka buno butuuke ku Pulezidenti Museveni nze ndi musirikale nga bwe mbagambye naye mbonabona gye tubonabonamu gye tuyitamu fena twekwasa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tuwabulwa kubanga ye kamanda in chief n'embeera yaffe agimanyi okusingira ddala ekituluma ngaffe abasirikale ba Uganda abaana bava Somalia batutwala Somalia n'otoba omwaka mulamba n'ogutoba kubeera kutoba tusiiba musana gwa Somalia twetuse bodehama twetuse buli kimu tukuba embundu abafano bafa abasigadde mukama Katonda waba tukwatiddeko ntudda Uganda mirembe naye ekituluma esente zaffe tubazitusasula sente zaffe tubatusasula ebikoromo bijja kutta pulezidenti waffe nga ate tetwamwagala pulezidenti Museveni olukuwa ebikoromo by'abaana bava Uganda abagabo otwala Somalia ntutobe omwaka mulamba ntuvayenge ne sente kaunti kuli ntutoba okutoba kuli kwowulira nga bwomanya ensi ya Somalia omusana gutwokya tulumbibodama tukuba embundu abafa ne bafa emisaayi gy'abanaffe ntujetikantwetikamaiti z'abanaffe abasigadde okukoma onaakasente kaffe nga tukali ku kaunti nze nava Somalia omwezi gwokuna sente zenyina okufuna Somalia bampako ekitundu nakati ekitundu ekirala sinaba kukifuna waliwo abaana bavaayo mu gw'omwenda nakati tubafuna n'ekikumi waliyo abavuddeyo mu December nimbasiibula juuzi singa wali nga tubalina wadde n'ekikumi katufe Somalia tukolera ki nimulya n'esente z'abaana baffiriddewo Somalia nimulya esente z'amaite abaana baffiriddewo Somalia tubasasulwa tuwulire esente simanyi nti simanyi muzitwala mu luguudo olukola kongo kati oluguudo olwa kongo nze lunyambe kisinga mukola esente zaffe nemuzikozesa enguudo zaawa neze Uganda nkimanyi ng'omwana wange ayinza kuganyirwamu muzitwala kongo pulezidenti Museveni bw'onooba ofudde ojja kufa ng'ofudde ebikoromo by'abaana b'otwala Somalia n'emizimu gy'abaana bafiira Somalia nebatasasulwa famire zaabwe abaana baabwe nebasiganga babonaabona esente zaffe muzikwata nemuzikozesa ebyammwe pulezidenti Museveni ebikoromo by'abaana bava Somalia bye tukukolomera kubanga tukimanyi gw'obikola gw'osembayo gwenamba emu esente zaffe ozimanyi gwe kamandi mchifu gw'osalawo nakati w'osala nti abaana bavudde Somalia bonna basasulwe lumu batusasula kamandi mchifu waffe ojja kufa ne twali kigenda kutta bikoromo by'abaana bava Somalia bye bigenda kutta bava ku bikoromo bino by'abaana abalwanira entebe yo ffe tutulu ku ntebe yo era ffe tukumye emyaka naye ojja kufa ng'ofudde ebikoromo by'abaana abava Somalia pulezidenti Museveni tukwagala tetwagala ogende kufa ng'ebikoromo bye bikusse mwoza kimu nti ebikoromo by'akamunye tebitta nkoko zibitta nti ebikoromo by'enkoko tebitta kamunye zibitta ezitafa ziragawa kamani nchifu waffe gw'osalawo buli kimu kyonna omuntu okuva Somalia n'otuuka wano ng'omaze mwaka mulamba ng'otoba nga tolina sente z'ofunye famire zaffe ziri mukubonabona kan you imagine juzi batwongera omusaala okuva ku mitwalo ana gavumenti yatwongera okuva ku mitwalo ana mpaka kakade kamu n'ekitundu nemuzikwata nemuzikozesa ebyammwe ffe tulubasiru muntambuliza kawudiyo kano katuuke ku pulezidenti Museveni saagala afe agende kufa mu bintu by'ekisuru ng'emizimu gy'abaana bafiira Somalia gye gimusse n'ebikoromo byaffe abalala abalamu abaliko.